atenderezwa agulumizwe okitaffe tonda ne mama namugereka abango obuwangwa mu buwangere bwabo ndi kitangala mbasindikira kitangala ndi kwagala mbasindikira okwagala ndi bumu mbasindikira obumu ndi dembe mbasindikira dembe mbogo mbogo kyewaggula erizaala enkambwe gwakasi gwakuzikira mbalamusizaako bakika namwena abampuliriza mbiti byammwe eby'enjawulo twebaza kitaffe tonda ne mama namugereka we pawo ne bajjajjaffe mbiti byabwe eby'enjawulo nate kulwakadde kano kwetulimu ak'okukisibwa kw'ensi yaffe ey'omunda wepo ne awabweru katonda atudde munda munzaramusa katonda atudde munda mugwe nga katonda yetengeredde oli waddembe okubuza mutima gwo nakutakkaanya na bigambo byogenda okubeera ng'owuliriza so bisuule muguluka weeyongeyo n'obulamu bwo obukozese okubeera ng'ozuukusa amazima agakutuddemu tunakubeera nga tutandika ebbaluwa eyakadde kano okuva eri mukama waffe jjajja Namuzinda amanyikiddwa nga Archangel Michael muno nyanyimba nsaba tukole ekikowe ekya kibiina kye kituddemu nga oyingiza ekitangaala ekyeru mu nnyindo ate nga ofulumya zaabu mukama yingiza ekitangaala ekyeru mu nnyindo fulumya zaabu mukama yingiza ekitangaala ekyeru mu nnyindo fulumya zaabu mukama yingiza ekitangaala ekyeru mu nnyindo fulumya zaabu mukama kwata ku mutima gwo olize enkuba y'omutima gwo omutima gwo ye yeekaalu ya mwoyo omutukuvu era essabo lyetukuva omwagalwa mwotudde omwagalwa tewajja wano kubeera nga okolera ggulu ekikula kyekya ddala omwagalwa kitudde mu ggulu ekyakuleeta wano kwe kusobola okubeera ng'oyambala ebirungo by'obulongo bwa obutukuvu obutudde mu ggulu osobole okubeera nga oleeta eggulu ku nsi omwagalwa obulongo tebubeera buzaale obulongo bwa buli kitonde kyonna kyekyama ky'obutonzi ojjukira butukuvu bwo kubanga wawangi bwange oli mutukuvu kubanga bazadde baffe batukuvu bawanga bituukiridde yeffe tuzze tweddugaza mu lugendo lwaffe mpozzi ku musomo oguwedde neerabidde okubeera nga nkugamba of course olina okubeera nga weeteekateeka ng'okutte emmwanyi emmwanyi zonna naye nga zandibadde mwenda naye w'obeera ng'olina bbiri nnya tewali omutawaana naye w'obeera nga osobola okufuna n'omwenda kyekyandibadde ekirungi then waliwo abantu abali awamu katugambe oba mu kiyumba ng'amazima jjajjaawo akulaba amazima tolina woogenda kujja mmwanyi teebereza ziteebereze buteebereza ng'ozikutte nnya ku ttaano then zijja kutondebwawo mu birowoozo byo osabe naye ekyo nkiteeka kummwe abalemeddwa okuzifuna naye w'obeera ng'osobola okuzifuna olina ozzinoonya omuganda ffenna tulina okubeera n'akabbo k'entabaluganda mu nju era nsaba mwenna abaazuula obwakatonda bo mwenna abatannaba kubeera nga mugula akabbo akabbo ka 13 gulayo n'ekiganda ky'emmwanyi okiteeke mu nju kitegera byebyo ebintu ebisookebwako ng'omuganda by'olina okubeera nabyo buli kinnoomu ng'abaganda kubanga eyo yebeera ng'essimu ekugattaganya wamu n'ensi ey'emyoyo kitegera weewaawo ebbaluwa egenda bw'eti tubalamusizaako mwenna abasoma era abawuliza ebbaluwa yaffe ebitonde ebitukuvu eby'ekitangaala abaagalwa olwaleero nzija n'amayengo ag'obwamayembe amazadde era amalungi era agatudde mu kitangaala nze jjajjammwe Namuzinda ndi wano okusobola okubeera nga mbaweereza abaagalwa olwaleero njayaana okubeera nga njogera eri essabo ly'omwoyo wammwe abaagalwa omwoyo wammwe ge mayengo amatukuvu agataggwaawo omwoyo wammwe ge mazima gammwe omwoyo wammwe y'abakwataganya n'obutukuvu omwoyo wammwe era ebirungo by'omwoyo wammwe byebyambala omubiri kiba kitegeeza nti omwoyo wammwe gumanyi buli kintu kyonna omwoyo wammwe munene omwoyo wammwe gufuna guyina ekifaananyi ekinene kyegulaba n'enteekateeka ennene entukuvu mukitegera
Omwoyo wamwe gumanyi enteeka teeka ya lubaala wamu mu lulubaale lw'omutonzi. Omwoyo wamwe gufuna amagezi okuviira ddala okuva eri omutonzi oba okuva eri omusange oba omusambwa mwenga we mumuyita y'omutonzi. Mu ngeri eno omwoyo wamwe n'abawe entegeera eyo. Mu ngeri eno n'osalawo ki ky'oba olondako ng'oli mu mubiri. Kino ne kikusobosaza okusobola okubeera ng'ofuna okutegeera n'okumanya. Munda mu mwoyo wo mwe muli essabo. Kitegeera? Omwoyo gwo gwagala buli kintu kyonna oba gukwetaaga mu ngeri yonna etalina kakwakulizo. Omwoyo gwo guyaayaana okubeera nga gukuwa kyonna kye weetaaga. Era n'okujjukiza nti oli bumu wamu n'omutonzi. Mu ngeri eno kintu kirungi nnyo okusobola okubeera nga buli kiseera opractising oba okubeera bumu wamu n'omwoyo wo. Nga ly'essabo ery'ekikula kye ekyaddala mwekitudde. Era nga buli kiseera ofuna akadde osobole okubeera nga odda bujja ng'oyingira mu ssabo ly'ettukuvu eritudde mu ndaayo. Omwagalwa, lowooza ku bbanga w'osobola okubeera nga otegeera amazima agakukola. Ng'otegeera amazima ago ge weetaaga okubeera ng'omanya. Mu bbanga eryo ery'omu ndaayo terituddeemu kkomo. Nedda, tewaliyo kulamula. Omwoyo oli eriŋŋanga essabo era nga lyeririikiriza mu ngeri ey'ebuziba mu bbanga ery'ebuziba era ne likuyamba okusobola okubeera nga ofuna okutegeera n'okumanya n'okubeera ekitangaala ekyo kye wajja okufuuka. Buli w'oyingira mu bbanga ery'omwoyo wo n'obeera mu ssabo eryo, omwagalwa, kyonna ky'oyaayaanira obeera okigabana wamu n'omwoyo wo. Ebirabo, omukisa, omuyiika, omwoyo gwe guyaayaana okubeera nga gugabana wamu naawe, obifuna. Omwagalwa, lifuuka ebbanga erikugattaganya n'okubeera ng'oyogerezeganya mu ngeri ey'obuziba n'ofuna byonna bye weetaaga ne weggyamu okweraliikirira n'okulowooza nti tosaanidde. W'oyingira mu ndaayo ofuna amakyusa mu mwoyo wo kubanga ly'essabo erikuyamba okusobola okubeera nga limulisa ebyo byonna by'okyateetaaga mu lugendo lwo mu nsi ey'ebikwatibwako. Mu ngeri eno kyandibadde enkola nnungi okubeera nga oyingira mu ndaayo buli lunaku n'oyingira mu mwoyo wo n'oyingira mu ssabo y'omwoyo wo n'ossa ekitangaala kyo osobola okukiteebereza, omwagalwa, osobola okukimanya era osobola okugattaganya wamu nakyo ng'okirowoozezzaako bulowooza. Buli w'ossa ekitangaala ky'omwoyo wo obeera okkiriza essabo lino osobola okubeera nga likwetooloola. Era tukusaba, omwagalwa, okkirize ebbanga lino libeere nga likwetoolodde lyokka. Obeere nga otambulira mu bbanga eryo nga ggwe. Kitegeera? Osobola okusaba omwoyo wo okuwambaatira. Osobola okusaba ekitangaala okwetooloola. Kitegeera? Osobola okukkiriza amayengo ag'omwoyo wo okubeera nga gakuyambako
Kitegera. Osobola okukkiriza okubeera ng'ovaamu ekitangaala kino. Ne kiyakaayakana ensi ekwetoolodde. Buli kirungo kyonna ekiva mu mayengo gano kikuweereza era kiyambako n'okubeera nga kigattaganya ku ntegeera yo ey'omwoyo wamu n'essabo lyo. Era kiba kitegeeza nti oba ogenda kuteekawo enkyukakyuka ez'omugundu mu kikula kyo nga ggwe. Kiba kitegeeza nti buli kiseera obeera bumu wamu n'omwoyo weeroola oba ofuna byonna bye weetaaga mu buli kadde konna. Buli woofuna empulizo yonna ekuwuliza okubeera nga obuusabuusa oba okulumizibwa. Buli woofuna empulira yonna ey'akavuyo n'ey'okubeera ng'olaba tokyali bumu wamu ne maamawo n'attimba, osobola okukola ekiruubirirwa eky'okuyingira mu ssabo eryo ng'ogamba nti n'ekiruubirirwa eky'omwoyo wange omutukuvu nnyingira mu ssabo lyange ettukuvu. Osobola okusaba nga ossa ekikowe eky'ekitangaala n'osaba omwoyo w'okwawambaatira n'ejjengeri ekitangaala erituddemu ebirungo eby'enjawulo okusobola okubeera nga akuyambako mu kadde ako. Asobola okuyambako okubeera nga ofuna obumu wamu naye. Era n'osobola okubeera nga otereeza ebyo by'olina okubeera nga otereeza mu kadde ako. Omwagalo omwo mwe mutuddemu ebbanga ly'ettukuvu. Kitegera. Muno mwe mutudde ebbanga ly'ettukuvu. Era nga ky'ekikula kye ekyannamaddala kitudde mu ndaayo. Kitegera. Kisobola okukuza obuggya. Kisobola okuwa amazima agannamaddala. Gwe kennyini wekkiriza okusobola okubeera nga ofuna ebibala ebyo. Yingiza ebibala ebyo. Kkiriza omukisa okuva eri omwoyo ogwo gwayaayaanira okubeera ng'agukufukako. Gattaganya ekikula kyo ekyonna ekikola wamu n'amayengo ag'omwoyo omutukuvu. Buli w'otambulira mu nkola eno, oba osaba omwoyo gwo okusobola okubeera ng'agattaganya ekitangaala ekyo. Ng'agattaganya essabo lyo wamu n'omubiri gwo ogw'obwa ssekiriba kya ttaka. Era buli kataffaaliko, buli bukulenge bwo, oba kye muyita body chakras mu lunyaanyimbe, wamu n'ejjiiryo kye tuyita auric field mu lunyaanyimbe, byonna bibeera bumu wamu n'amayengo ag'omwoyo wo. Nga otambulira ku ssengeno na ttimba. Ne kikuyamba okusobola okubeera nga otuukiriza n'okubeera nga okola ebikolwa byonna ng'osinziriza ddala okuviira ddala mu ssabo lye ery'omwoyo wo akutuddemu. Omwagalwa, kino kibeera kisumuuzo ky'amaanyi nnyo era kisumuuzo ky'amaanyi nnyo eri ekikula kyo okubeera ng'otambulira mbukakka mu mazima, mu ddembe, mu kwagala, mu ssanyu, mu mazima. Buli kintu kyonna kikwanguyira era n'ofuna n'okutegeera n'okumanya nti wajja wano mu mubiri ng'oli mwoyo ogwajja ku ssengeno na ttimba. Buli w'onaakola kino n'obeera nga buli kiseera oyingira mu yeekaalu yo oba mu ssabo lyo erituddde mu ndaayo, kijja kuyamba okuyambala amayengo g'omwoyo wo eri omubiri gwo ogw'obwa ssekiriba kya ttaka. Ndi jjajjammwe Namuzinda. Mbeebaza nnyo. Atenderezebwa agulumizibwe okitaffe Tonda ne maama Namugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabo. Katonda atudde munda mu nze, alamusa Katonda atudde munda mugwe. Akume.